kiberenge kati olaba bwerabawo nnyo. Ngati yanyiza omwana wange nga bwandetera ebintu nkuwaako. Genda leka twali wano leero bino byange bibyo. Genda. Nena kale ojja kunsenerako ku nnyama leero sigenda kulya nnyama. Najiriani siri mwavu. Genda. Alanya. Ojja kuta nafumbye egundi. Ensenene. Ensenene zazeemu okugwa. Juliani ezolabike wamwe muli basezo noonya wondogera. Lindako gwe. Tobagamba nti wendi lindako. Hello, Wanji? Agwereka neeterezeeko. Nsanyusa okulaba ssebo. Bye, kati bw'oyagala olugambo. Kati bw'otagamba ekintu kyaziza omugenyi. Mama oli otya? Yakaawo ssebo. Andi onsanze mu lugambo taata n'onsonyiwa. Kano kagudde ngalowooza ntonoka. Balino sinanya obudde. Mukulu Kawoya ataliwo. Mukulu Kawoya ataliwo. Omusaza no yakafulu. Kuye simu ze teziriiko. Tulina gye tulaga yasuza kitegedde. Niye atali kuye simu ze teziriiko. Esimu? Yinda konde wano kuchaji. Ono nolowooza bwe yeeba kalowooza y'okukyajinga. Nedda alimba. Twabadde bakukeera n'okusawa 12 kitundu ku makya. Nika tezizino zitambudde ziri mu ssaawa 3. Yino yagirese wano kuchaja. Obadde ngikuba ngifiirako ningamba waayi kasamanyiwe Wakawoya kanjije mu kimeru mwene. Nate wali buzibu tulo ajja kujja kusange. Ataganja alwayo. Uyi. Nzale nakitegede yagenze mu shopping. Kuyikayo munnange. Nvudde nkube esimu zote ziriwo. Ningamba bosizo omanyi tulina akati. Esimu njanga nkunoonya paka waka. Onsekerera leero bandeetedde. Esimu amasanze tegasuzeeko. Nekati era wali badde onnindira era kale kulindira eringa newomanyiyo. Nimba wadde okimanyi tulina okugenda ffenna. Ire nawe okimanyi. Olwali nninze Yambala mwe. tugende. Ni wali nninze bulinzi eri. Tewali tawanye kujjeeni. Kalirira wezijewo kiba kibi. Nga siriwo. Era ojja siriwo. Wezijewo kiba kibi. Atabadde azani yabadde yakatuuka omusanze yakatuuka. Lwaki tonninze? Lwaki tosigaddeeyo nonninda? Kasitegera gy'olaga. Ya tugende. Ankubuulira ekituufu nga sikwekwekeredde. Wano wange. Kali ebbanga litubadde b'omukwano. Mukyala wange. Ebbanga litubadde b'omukwano simanyi nti wano wawo. Mba mpulira bubi nnyo bw'ojja nga siriiwo ewange. Kiki? Okujja wange nga siriiwo. Mbadde nsaba ekyo kiveewo. Sagala tukuge. Olowooza oli simumanyi. Ate era y'ensonga lwaki nkugamba olikirawo. Oli ali mukazi wange girlfriend. Nenkugamba byaggwa n'omuwasa. Ate kati byaggwa lwaki ojjanga okimanyi nti yafumbirwa ate n'ojjanga siriiwo. Ate mbadde nze kulaba oli. Wali nninze eyo nze sagala ojje wange. Sagala esimu zibaddeko era nandi bali sijja wano. Kajogamba kati olina matiriyo nanyo. Tata wandindese ezo n'otanteeka. Nedda wandindese mukwano. Byalese. Juliani genda ko ewammwe Nsobola kuddamu eno gaali ekoze. Nedda ssebo nze nkwegayirira mu buntu ewange saagala okomewo Nedda ssebo nze kuva edda tukola mbega. kati kyogamba muno kati okujja wano mbukati nkoze ensobi olw'okubbawa wasooli oyo nakiguli mumanyi tewamujja ku nze namukuba mu buntu mwali mwabita nga walivamu ati ate ono nakiri okimanyi nti yafumbirwa namwanjula yanyanjula ewaabwe netugattibwa kati oba oyagalayo ate nze kulaba ye gwe lwaki tosigala eri nze toddamu kati kujja wano bwensembera wano muli awo owulirira ddala nga mutwala toddamu kujja wano manya nti mukazi mufumbo ndi mufumbo omukwano gwaffe gusigaleyo ku dduuka kyogamba nze kulaba nakiguli lwaki ozze nga siriwo okubya essimu nga oluyamani anona ki wano kati nze sisobola kuddira oli oyo namusuula dda omusuula ddangakate nodda notandikaotonyumiza nedda ssebo notankubirako ntama ezo teweekaza teweeyisaako ate nkoze oyo tokulaba
eyakaliddeko omwoyo mulondo tomanya okwewala ebisingo ebiyinza okuddirira ewange todda ongobye era tadda ate kati wano musaza njagala nnyo okujja wano fine toyagala kujja wano naye lekerawo okujjawo ne bwe mbawo endi ne bwe masiriwo tunasinkananga ku dduuka nze ndi mufumbo nawasa omukyala kapula ki kyokuuma Ngwa,